The Lenga is a moment in that year. President Yoweri Museveni atuze ku kisaawe ekkolero ku ssaawa 12 ez'olweggulo ng'aniziddwa Katikkiro wa Uganda, Dr. Ruhakana Rugunda. Museveni abadde azze ku mukolo gw'okujaguza okuweza emyaka 17 mbu ky'enkola ya UPE etuba gavumenti ya NRM. Lilian Abela akulira ekibiina ekigatta abayizi mu ggwanga ekya Uganda National Students Association ategeeza nti ekibiina kibanje ku bannaabwe tebasobola kumalako na misomo gyabwe olw'ebizibu ebinyo olwabategeeza nti bano basobola okuganyula mu nsimbi zateekebwa okulaakulanya abavubuka eza Youth Livelihood Fund basobola kuteeka nga 10 ne bawasente nga 2 million. Omuwandiisi w'enkalakkalira minisitule y'ekikula ky'abantu payasibigirimana si yavubuka abiwola ssente zino okuziza amonsi okuziziba naabwe abatannazifuna okutuma omukisa nabo okuziganyulwamu. Bigirimana annyonnyodde ne ku kukkaanya ku batuuse ku nekamu ne zitwala bannayuganda okubafunira emirimu n'ategeeza nti bano balina okukakulizibwa abateereddwako kwe balina okutuukiriza. Kuba kyeyo bagenda ne bakakonabonera eyo twagala kulaba nti bona abagenze gavumenti ezibatute groups ezibatute zisayininga agreement okulaba nti okuva wano tukagye bagenze bakoleki babawereze tiketi. Ye minisita ebyenjigiriza Jessica Rupo yeebazizza President Museveni mu nteekateeka z'ebyobulamu ebyenjigiriza n'ebyokulaakulanyiza leesi n'asaba abavubuka okubeera emabega okwongera okuganyulwa mu nteekateeka zino. Wabula bino bwedda bigenda maaso ng'abavubuka abeesi ab'ekiwe kya Youth High Command baleekanira ku kitaganyizo okwogera kwa minisita abamu era poliisi ziza kiseera kazibu okubatangira obutagenda wali boogezi. Abayizi bambazza Museveni omudaali ne yaliko minisita w'enjigiriza n'ebyebitamazire olw'okwebaza okutandika enkola eya bonna abasome. Bayipega 2015. Museveni mukogera kwategeeza nti baleka ebintu byonna ebira ne basooka okufa ku byenjigiriza nga baakajja mu buyinza kubanga kye kyali kyeragisa mukadde ako ategeeza nga bwagenda okutandikawo ensawo y'okuyamba abantu abaasoma amasomo agatalina katale gyokka nga bandyagadde okudda mu kusoma amasomo amalala. What will you do with psychology? One of them told me that she can work in the prisons to look at the prisoners and know which prisoner was prescribed. Agamenti ni chakulia abantu banji okwongera okwezuula kiri kye basobola. Museveni oluvannyuma akwasizza ekibiina ekigatta abayizi ebisumuluzo by'emmotoka ekika kya kosita n'endala ekika kya Dawukabini ziyabagulidde. Julius Kafuruma yakusakiridde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.